Polisi yeka jansi mukampala ekyagenda maso n'okunoonyeza ku ttemu erigayibwa okolebwa abasawo nga bafumbo. Okuli Nansi Rebecca tukwasiire ne Dr. Tegerekeseka erya Steven era nga yebannanyini ddwaliro erya Maranatha Medical Center bwe bajja. Kigambibwa nti abayivu bano bazaala omwana bamusuula mu kaabuyonjo ng'ettemu lino baalikolera ku kyalo jjanyiddewe ekisangibwe bwe bajja mu tawuni kansi yeka jansi. Imagine abadde mbu musawo. Which means Abadat wanted the Galifu. At Quasidia, we do our police, a kind of statement. Kuviadu, attended Dr. Stevenie. Nem said that in a leader consico. Nanson Yakuatiwa, Balaza Kaungezi, or Venmara to Zoxenako police. No making a dog Wanga and Achiakolo Lubuto, or Rai Lukuze, Toku Damokumlava, Matina Mwana. Nolubuto tacha rulina omusawo yali aka ineddwa lyo yali akolera then we yalinga akoleddwa lyo yali akolera na chuka na jana akolane dwali tubatuloza anti lilie olabanyula police okuchizula anti atukwasire yali azala omwana na msula mukabuyonjo police yazinya moto ya munyaka buyonjo neje ya mulambo go mwana yali omulenzi tukenda kutandika okulambula amalwali obulwali obonabona bonna drugs shop obonabona bonna kubanga obuluso obumbu bulina oruso muina ruinza no kwa wina ne dagali expired ingedda unayo musawo mulamba yatagana kujja ko mpapula tako mawo etusaba kadda mu kitundu kubana fefe nyinyi nyinyi tumutya era tetuina kitugenda kola ki kudda muntu watusobola kuletawo omwana tusobola kubaza muntu enena nti omulete oba kikoledde ku mwana owaabwe no wafu bayinza oba ku bempise za ka RMB oluwa batuza baganye okulabikira ku kamera bategeeza ndetemu lino Liyava ku Dr. Steven yega n'olubuto oluvannyuma lw'okukizuula nti ekiriira ky'omwana kyali kimwezingiridde mu Bulago ng'omwana ali mu lubuto lwa nnyina nti kino ewaabwe kibira kya kisiraamu. Abakyala bakyawuniikiridde olw'ekyakoleddwa omukyala ono omusawo akimanyidde ddala nti kya bulijjo abaana mu mbuto okulinnyambulira ne bwebezingira mu Bulago. Ekyewunyisa nti bawe musawo nekennyini muki musawo nga baleeta traditional norms nti omwana simanyi bw'aba n'ekirira oyo wa kisiraamu. No mulimu n'abagambanga nti bw'ozaala omwana ng'asoosezza ebigere aba wa kisiraamu naye ate tubalabye bangi nga baba balongo ate era baba ne ssente baba n'emikisa. Akulira ebyokuzaalisa ku ddwaliro eka Jansi Josephine Nankumba asabye abakakiika agatta abasawo abazaalisa mu ggwanga okwekenenya ebiwandiiko bya Nansi atukwasirire kubanga yalaga ekifaananyi ekibi eri abasawo. Professioni yaffe si kituufu era tekirina kukolebwa era amateeka gaba galina omukwasaganya ne bamusalira emisango gye okusina ku kyakoze kubanga yasse omuntu ali innocent. Sigenda kuddamu kuwa muntu yenna bbaluwa nga simaze kwekenneenyeza ddala bintu bikwata ku muntu oyo. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirano Patrick Onyango akakasizza okukwatibwa kwatukwasirire kyokka n'ategeeza nti bali ku muyigo ogwabba ebyekobaana mu ttemu lino. Twagala kumukwata naye atunyonyole kiki ekibaddewo kiki kyamanyiko ku mbeera eno. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.